Oli ku program Emboozi Teba Nkadde katuke nkuke byedda mu bye muyite ebikadde. Mu mboozi yaffe yasoose twakomye wali nga Kabaka Nakibinge alese Kibuuka mu lubiri lwe ebbumbu n'ekigendererwa eky'okulwanyisa abanyolo abaali beriisizza mu Buganda enkooli. Munnange ennaku ezaddirira kwali kukekeza nnyago era kigambibwa nti entalo ezisinga Nakibinge yaziwangulanga. Kibuuka yafunayo n'abalenzi be yatandika okubangula mu by'entalo. Gwe wamma Nakibinge n'akuba abanyolo n'adda ne mukati. Mu balenzi Kibuuka be yatendeka mwali mu Kavuma, Jita, Sikajja ne Namalanga. Kibuuka n'abalenzi be benyigira mu ntalo nnyingi wakati wa Buganda ne Bunyolo n'Olundi. Balwanirako Kabaka Nakibinge bwe yali agugulana n'Abasoga. Kibuuka yali musajja ngwanguli njasabiggu era omuzira Namige. Kibuuka yalwana entalo nnyingi wabula mu zo katulondobemu Dekabusa lwe yalwanira Ebulemeezi. Kigambibwa nti olutalo lwali lulemye taba kuba Kibuuka eyabuuka mu bwengula n'obusaale n'atandika okusimoggola abanyolo omu ku omu nga tebalaba busaale abo bakuba gye bwali buva. Abanyolo basoberwa kwe kusalawo okuteekako kakokola tondeka nnyuma bataasa obulamu. Olutalo olwo bwe lwaggwa Abaganda baali banyaze ebyabanyolo abaali badduse nga mu byo mwe mwali omukazi omunyolo eyali omubalagavu. Kibuuka yamwegomba era n'amutwala baabo kaasa ng'ombe. Kigambibwa nti era ne Nakitembe mbu baasula bonna. Awo nno e Nakitembe era Kibuuka yaddamu n'alwana n'abanyolo era n'abawangula. Yabuuka mu bwengula era kye yabakola ku olwo enkoko ekikola baana baayo. Okulwanagana bwe kwaggwa ku olwo Kibuuka ne Kabiyite we omunyolo baawummulirako ku kyalo Mutta eri mu Bulemeezi. Ettumbi mu kiro Kibuuka ng'awayamu ne Kabiyite we omunyolo ng'Emboozi egudda makerenda omukazi kyava agamba Kibuuka mu ngeri ey'olulonda kambe nti bw'aba yali amwagala amubuulire asobola atya okukuba abanyolo obwa nnamunigina. Kigambibwa nti Kibuuka yasooka n'agaana enfunda eziwera wabula olw'omukwano bwe gwamubugaana yayasanguza ebyama nti ekyali kimusobozesezza okukuba abanyolo nti lwakuba baali tebategeera watuufu w'asinziira ng'olutalo lutandise. Omukazi bw'amubuuza w'asinziira Kibuuka yamuddamu nti asinziira mu bwengula n'otulo we twabatwalira kumbe tamanyi nti yali akeetyabidde. Munnange omukazi yabukeereza nkokola n'abuulira abanyolo era n'abagamba bawagale obusaale olutalo bwe lutandika bakube mu bwengula kuba ekyali kibatta kyavanga mu bwengula. Era bwe gwali wakati mu lutalo abanyolo baakuba ensaaganda z'obusaale mu bire okukkakkana nga Kibuuka akubiddwa akasaale mu kifuba bw'alaba bamutebuse okusobola okutaasa obulamu. Kibuuka yadduka wabula aba yakatuuka ku kyalo Omumbaale n'afa. Awo nno abalenzi be Nakatandagira ne Lwomwa ne basitula omulambo gwe bwe batyo ne baguziika mu muvule ogwali awo. Olwaleero katukome wano ate olundi tulibabuulira ebyaddirira ng'omulwanyi yali akwatiridde amagye ga Buganda atiddwa Nakibinge yazzaako ki abaffe. Olowooza Buganda olutalo yaluwangula n'ensonga lwaki Kibuuka atwalibwa ng'omu ku bakatonda mu ddiini ya Buganda ey'ennono. Ddala Emboozi Teba Nkadde. Unyumiru.
biro ebyafaayo ebyawano n'ebyawunaayira ebya Buganda ne bassekabaka abaabula abakulembeze ba Uganda abaasooka biki bye baakola abaffe lwaki baamaamulwako kati nno otuuse subscribinga ku YouTube channel yaffe twejjukanye Emboozi Teba Nkadde.